Badde byonna birungi naye tewali kirungi mu nsi muno kisinga kumanya Katonda. Ssabbiiti ewedde twayogera ku bufumbo naye munnaffe ekigenda okukuggya ku Katonda ne bwe buba bugagga ne bwe buba bufumbo ekyo waakiri kireke osigaze Katonda mu mutima gwo. Kristo Yesu gwe tusinza teyawasa, teyazaala, teyalina yadde ennyumba mwe yali asula. Munaffe ebintu by'ensi eno byonna biggwaawo naye Mukama waffe naye okumanya Katonda tekiriggwaawo. Bayibuli egamba timusooke munoonye obwakabaka bwa Katonda n'ebirala binaabongerwako. Munaffe bw'oba otegedde Katonda ebintu by'ensi byonna butaliimu. Kugambye Yesu gwe tusinza newankubadde yali mwana wa Katonda teyalina maka, teyalina mukyala yadde omwana yadde ekyobugagga kyonna naye yali amanyi Katonda. Kale naawe tukukuutirira osooke omanyi Katonda. Kyawandiikibwa nti musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda n'ebirala biribongerwako. Ekyawandiikibwa kino kyali kitegeeza nti sooka omanye otegeere era okenkuke amakubo ga Katonda n'ebirala birikwongerwako. Mu bufunze ekyawandiikibwa kino kitegeeza ddira Kristo, ddira Katonda, omusoose mu mutima gwo, omusoose mu mmeeme yo, omusoose mu bwongo bwo ng'enkokoto. Awo olulituuka eby'obugagga gamba ng'obufumbo ezzadde ne bwe biri kuvaako toliva Katonda. Singa osoosa Katonda mu mutima gwo n'abeera ng'enkokoto, eby'obugagga ne bibeera kungulu. Awo olulituuka omuyaga gw'ensi bwe gulijja ne gukuba eby'obugagga, ne gukuba mukyala wo oba omwami wo, amaka gonna ne gaggwaawo, toliva ku Katonda, olisigala oyimiridde kubanga wasoosa Katonda munda mu mutima gwo ng'enkokoto. Kyova olaba kyawandiikibwa tisooka onoonye obwakabaka bwa Katonda n'ebirala birikwongerwako. Bannaffe tufube nnyo okunoonya Katonda, tufube nnyo okumanya Katonda, tufube nnyo okutegeera Katonda. Awo olulituuka ebintu by'ensi tebiritumalawo ne we biriba biweddewo. Omusajja Yobu mu kitabo kya Bayibuli ayogerwako ng'eyali omugagga ennyo, wabula olunaku lwakya lumu eby'obugagga bye ne bikomwako, amaka ge ne gaggwaawo, abaana ne baggwaawo, n'obugagga bwonna amagana n'ebirala. Naye Yobu yasigala atya Katonda kubanga mu mutima gwe yali asoosezzaayo Katonda ng'enkokoto. Kale nno eby'obugagga omubi n'oyo yabikomako, Yobu teyeegaana Katonda, yasigala amanyi Katonda. Kikyengezaako okugamba munaffe fuba otegeere Katonda. Soosa Katonda mu mutima gwo abeere enkokoto. Obugagga tebukusingira Katonda, obufumbo tebukusingira Katonda kubanga ebyo byonna bisobola okuggwaawo. Abadde akwagala asobola okukuleka, abaana basobola okufa, eby'obugagga byonna bisobola okusaanawo. Naye bw'oba wamanya nga wategeera Katonda, ne bwe biriggwaawo olisigala oli musanyufu ng'ogulumiza Katonda nga Yobu bwe yali. Kale nno bannaffe bwe kuba kutegeera Katonda, bwe biba bya bugagga, bwe buba bufumbo, waakiri bireke naye otegeere era omanye Katonda kubanga ensi eriggwaawo naye Mukama taliggwaawo. Kale olwaleero essira tulisimbe ku kutegeera n'okumanya Katonda. Soosa Katonda mu mutima gwo abeere enkokoto. Bangi ku bantu abatasoosa Katonda mu mitima gyabwe ng'enkokoto, omubi bw'akoma
bwe baba balina ebyensi balowooza bamanyi Katonda, naye w'otegeerera nga Katonda teyasooka mitima gyabwe ng'enkokoto ye mu by'okkoma ku by'obugagga byabwe, ku bintu byabwe n'amaka gaabwe. Awo omuntu n'omulaba ng'aweddewo ng'abula na kugwa ddalu. Naye singa oba wasoosa Katonda mu mutima gwo n'abeera ng'enkokoto, bino ebintu eby'ensi biba kungulu. Omuyaga bwe gujja kuyuza ebintu by'ensi gubikube, naye Katonda alisigala mu mutima gwo ng'enkokoto. Kale nno bannaffe, ekyawandiikibwa kye kiva kigamba tisooka onoonye obwakabaka bwa Katonda n'ebirala binaakongerwako. Kale bannaffe, tufube nnyo okumanya n'okutegeera Katonda. Y'ensonga lwaki bw'oba tewategeera Katonda, bangi ku bantu bafumbirwa, be bafumbiddwa ne babasuula mu nsobi olw'okuba baagala okulwanirira obufumbo bwabwe, ne babaleetera okusinza ebitali Katonda kubanga baagala okulwanirira obufumbo bwabwe. Naye bannaffe, lwanirira nnyo Katonda okusinga ekyo ky'olowooza tekyekirungi. Omuntu ategedde Katonda, obufumbo tebusobola kumusingira Katonda. Ne bw'oba mu bufumbo ne wabaawo ekintu ekyagala okuggyawo ekifo kya Katonda, waakiri obufumbo obuleka naye n'osigaza Katonda. Kyengezaako okutegeeza bannaffe, tusoose Katonda mu mitima gyaffe. Leka Katonda abeere enkokoto. Soosaayo Katonda n'ebirala bijje kungulu. Ebirala ng'obugagga, obufumbo, ezzadde bijje kungulu, naye nga Katonda y'enkokoto gye wasoosa mu mutima gwo. Bino ne bwe binaagenda ojja kusigala oyimiridde kubanga otya Katonda, kubanga wasoosa Katonda mu mutima gwo ng'enkokoto. Tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda n'ebirala binaatongerwako.